Atwebaza Katonda natera kulunaku n'olwokubiri mbyokuliga byaffe ebikwatagana n'essuubi lunaku luno olw'essande nga 22. Mukama yebala okutukuuma okututuusa natera mu kiseera kino nga tukyasogwa obulamu. Erinnya lye lyebazibwe liweebwa ekitiibwa. Nga tetunaba kuyiga tutandika ky'okuyiga kyaffe ka tuwewombeeke tuweeyo okusaba. Katonda Kitaffe ajjudde ekisa n'okwagala tukweyanziza olw'obulungi bwo. Tukwebaza kubanga otuwadde omukisa okwogera ku linnya lyo jangu obeere wamu naffe nga tuyiga ebigambo byo ku Yesu Kristo Mukama waffe. Nebaza Katonda ab'oluganda nateera ku lw'ebbayibuli gye yawandiisa ekigambo kye era singa tekiriiwo bangi baalifudde emirambo gyandibadde nga mingi buli olukya ku kkubo. Naye twebaza Katonda nti Bayibuli etuwa essuubi, Bayibuli etuyambye okubeerawo kubanga mulimu ebyafaayo bingi ebyaba baayita mu mbeera oboolyawo esinga n'eyaffe ne basobola okuwangula kati ate Katonda engeri gyali omwoyo naffe ne tuba nga tugumye era nga tulina essuubi eyo. Olwaleero ekyokuyiga kyaffe kiriko omutwe guli simpo nnyo, si gwa maanyi okutegeera. Ugamba nti essuubi lyaffe lyokka, our only hope. Essuubi lyaffe lyokka. Abooluganda, njagala tusome ebigambo bino okuva mu Zabbuli ey'14. Erekensu ennyiriri 8 zokka, so tujja zisoma zonna. Nkulu nnyo mu ky'okuyiga kyaffe kya leero. Gamba nti singa Mukama si ye yali ku luuyi lwaffe, Isirayiri eyogere kaakano. Singa Mukama si ye yali ku luuyi lwaffe, abantu bwe baatugolokokerako banditumize nga tukyali balamu, obusungu bwabwe bwe bwatubuubuukirako. Amazzi ganditutwalidde ddala, mukoka yandiyise ku mmeeme yaffe. Amazzi agamalala gandiyise ku mmeeme yaffe. Mukama yeebazibwe olw'omukaaga ataatugabudde okuba emmere eri amaanyo gaabwe. Olw'omusanvu emmeeme yaffe ewonye ng'ennyonyi mu mutego ogw'abatezi. Omutego gutuuse naffe tuwonye naffe. Olw'omunaana olusembayo okubeerwa kwaffe kuli mu linnya lya Mukama eyakola eggulu n'ensi. Abooluganda, ebigambo bino okusinziira ku bannyonnyozi bagamba, abamu bagamba byali bya Dawudi, abamu ne bagamba byali bya bawandiisi balala, naye okusinziira ku ekyafaayo nti Dawudi yali mulwanyi wa ntalo. Abagamba nti Dawudi yawandiika oluyimba olwo be basinga kubanga Dawudi yali mulwanyi ate okugatako yali muyimbi. Ebiseera ebisinga bwe yayitanga mu mbeera Dawudi yawandiikanga ennyimba ezo n'atendereza Mukama. Ensonga endala abagamba nti Dawudi yawandiika ensuula na 12 ya Zabbuli, bagamba nti Dawudi yali muntu akyasinze okwebaza eyali abaddewo wansi w'enjuba. Mu bantu n'ab'omulembe guno ffe tewali muntu eyenkanankana na Dawudi mu kwebaza n'okutegeera ekisa kya Katonda n'obulungi bwe. Bw'otunuulira ensuula eno eya 14, ogirabamu ebintu ebyo byonna. Ogirabamu okutegeera obukulu bwa Katonda, ogirabamu okuyiiya omukugu mu kuyiiya oluyimba, ogirabamu okutendereza, ogirabamu buli kintu kyonna, ogirabamu obwesige obw'amaanyi. Dawudi omu ku bantu abakyasinze okwesiga Katonda. Ensonga lwaki Mukama mu kuwumbawumba ku muddu ono Dawudi yayogera nti teri muntu
alina mutima wansi w'enjuba ng'ogugwe. Era n'akikaatiriza n'agamba Dawudi alina omutima ng'ogwa Katonda. Akati abooluganda tugambye ekyokuyiga kyaffe kiriko omutwe nti essuubi lyaffe lyokka. Essuubi lyaffe lyokka. Ekyokuyiga kino kijjira mu mbeera eriwo esaawa eno gye tulimu. Njagala okubategeeza nti ebiseera bino bye tulimu ebya korona. Korona tafuddeyo ku checking oba wasoma kyenkanawa abasi abasomi. Baprofesa abamaanyi abatute. Korona taliko kwegendereza. Nti gw'oli mwegendereza nnyo abasawo bennyini abamujanjaba bamufudde. Kitegeeza okwegendereza si ye solution. Korona taliko buyinza. Ba president bafudde, ba minister bafudde, abasajja abamaanyi abamagye bafudde korona. Wano tulina omujaase waffe Uganda yali akamala kwogera nti nze wange mu kisenge mwoka n'emmundu simanyi mukaaga gye njagala gye nkwatako. Tewaayita na mwezi Katonda okumulaga nti emmundu si yeekuuma n'afa. Simusalira musango naye mulese nga kyakulabirako nti bwe ŋŋamba nti essuubi yaffe yokka, our only hope, kye njogerako nkitegeeza. Abasajja abagagga abagundiivu balese ebizimbe n'otunuulire amakalina aga multibillion story buildings ne bakugamba ekyo nnyini kyo korona yamututte mufu. Kino kitulanga ki? Kino kitutegeeza nti wansi w'enjuba wano we tuli omuntu alina ekisulumuzo ky'obulamu ye Katonda waffe yeka. Kubanga abo mbaze b'amaanyi be bafudde kakati ategenda mu kyalo eri ddala ekidera mu kyalo enswanjira eyo wansi ebukomansimbi wansi eyo abantu oyinza okubalababala abafudde naye nga tebafudde na korona. Abatalina nikwegamba obulamu mu kyalo ntera ogendayo obulamu bulinga bwa bulijjo omutaka bwafa. Tobabuulira bino byabantu ekkumi buli eyali agenzeeko mukyala njulira kinawadda. Naye njagala okutegeeza era abavudde mu tawuni era be bakomawo ne korona waabwe nga be bamututte era n'abata bali be baatwalidde teri n'omu afaako. Dawudi kyava kugamba nti singa teyali Katonda Isirayiri eyogere. Abooluganda njagala okubalaga the mindset of David, the mind of David towards God. Endowooza ya Dawudi ku bikwatagana ne Katonda, obwesige bwamulinamu, essuubi gyamulinamu n'okukkiriza kwamulinamu. Dawudi ayogera bino. Omanyi bwe tusoma Bayibuli ebiseera ebisinga tetutwala mutawaana kutegeera the actor behind this text. Tetutwala mutawaana kutegeera ali mabega w'olunyiriri olwo. Naye njagala okubategeeza nti Dawudi y'omu ku bakabaka mu history abatabeerangawoko. Bakabaka abasinga okussibwamu ekitiibwa. Bakabaka abasinga okuba abagezi. Waliwo okuba kabaka oba mufuzi naye nga n'amagezi temuli. Omanyi Katonda waabaawo omukisa olumu n'amagezi tagagenderako. Kubanga aba pulezidenti si be bantu abagezi abasinga buli mu nsi nedda. Bantu bangi abagezi okusinga abafuzi bonna mu nsi. N'ate Dawudi ye okusinziira ku Bayibuli era bw'oba oyagala okutegeera ekyo labira ku mwana we Sulemaani. Kye kikutegeeza nti Dawudi yali mugezi. Dawudi mbagambye Yehova ku bantu abakyasinze okuweebwa ekitiibwa abakulembeze mu history y'ensi. Paka sawen by the way mu byafaayo by'ensi, mu byafaayo bya Isirayiri, naddala nga twogera ku bya Bayibuli, bw'ova ku Ibulayimu n'ozaako Musa
akwate chokusatu mukubera popular Daudi deno mwana we na dako Sulemani deno okonoza ako ba Isaka ba Yusufu beba tu basengeka Ibrahim awe bwechifet soko lokukiriza kwe kubanga Katonda bwe yali azao enkolagana eno lyo muntu olwali lufudde eri mu Adeni ya yalonda yo Ibrahim era tumulabira ku ngeri yali ayagala musala omukazi yali omugumba naye ng'ate society gye baali mu ng'ekkiriza omuntu okuwasa abakazi baayagala Ibrahim olw'okwagala kwe yalina okwana maddala n'ayagala mukazi we Sala nga tamukuusakuusa naye nga n'okuzaala tazaala buli muntu n'ajalega Ibrahimu nga tamutegeera kubanga n'abakazi abaazaalanga nga nabo babaaba bwe babazaako. Can you imagine oli mu society nga poligame si kibi naye ate ono addition mukazi tazaala naye gwe n'onkakasa ntonyweredde ku mukazi omu mu society eri bw'etyo naye nga n'okuzaala tazaala okukkiriza okwo teri muntu wansi w'enjuba eyali abadde nako y'ensonga lwaki Ibrahim aweebwa ekifo eky'okumwanjo kakati ate jangu Musa akwata ekyokubiri okusinziira ku basengeka. Musa ye musajja eyakulira mu bulamu obw'ekirangira obulamu obw'olubiri obulamu obw'okulya obulungi okusula obulungi naye n'asalawo agende mu bulamu obw'ekikopi olwa Katonda. N'asalawo bantu bangi nnyo bangi nnyo ne bw'abanga yakulira mu bulamu bwa kikopi Mukama n'amuyamba n'amuyimusa yeerabira obulamu obw'ekikopi era tayagala ku associatinga n'abantu aba wansi naye nga gye yava kakati ate Musa atusomooza nti ku lwa Katonda kwegamba Musa lwakuba siina budde ate si ye topic naye Musa abasomi ba Bible batera okukola comparison ya Musa ne Yesu bingi bye bafaananya bingi ye muntu akyasinze okufaanana Yesu kubanga Yesu naye wa msajja wa muguru alina ekitiibwa kya bwa Katonda kya bwa kabaka wa bakabaka n'akireka ajje Nazaresi ekifo ekisinga okunyomebwa abonebone n'okuzaalibwa azaalibwe mu kifo ente mwe ziriira ne Musa ava mu lubiri ajja mu baslaves oba abaddu abonebone naye ng'obulamu bwakuliddemu bweri Yesu abonaabona olw'abantu ne Musa naye yabonaabona olw'abantu kwegamba balina ebyokulabirako bingi Yesu yafa ku lw'abantu lw'ebibi by'abantu Katonda bw'ayagala okuzikiriza abantu Musa amugamba nzitaamu nze obaleke kwegamba nyambye si ye topic naye bingi bingi ebyensobola okugerageranya Musa ne Yesu nga bikwatagana naye kyengezaako okugamba nti Musa yakwata ekyokubiri mu kubeera popular mu byafaayo bya Bayibuli akati to owatali kulonzalonza Daudi yajja mu kyokusatu naye nga Daudi ekimuleeta mu kyokusatu kiki ye musajja akyasinze okuba omuwombeefu mu maaso ga Katonda ye musajja akyasinze okutegeera Katonda kyali wansi w'enjuba wano nga Daudi bw'aba ayogera ku linnya lya Katonda kansooke mbaweke Katonda ebyafaayo bya Daudi just bintu bisatu bina namba wanu mbagambe Daudi yali kabaka kabaka ate atali bakabaka aba bulijjo Daudi yalina ekitiibwa ng'abantu bamu ekitiibwa Daudi yali ayagalwa waliwo okuweebwa ekitiibwa naye nga toyagalwa Saulo yali aweebwa ekitiibwa nga kabaka naye nga talina feva Daudi Bible etulaga yalina feva mu bantu n'eri Katonda kwegamba ng'abantu bawulira muli nga bamativu nti they have a king that is their king manyi waliwo okubeera ne president ne mumatira nti oyo ye president waffe
Nwabera okubera ne president. Ne mukiriza nti ye president wegwanga ne biyitira mwao. Daudi alina byombi. Okubera ne kitiibwa tekitegeeza kwagalwa bantu. Omuzungu abyawula. Glory and favor. Daudi was a highly favored man both by God and his subjects. Daudi okusinziira ku Bible was a genius. Naturally yali mugezi. Nabagambye bw'oba oyagala okulaba amagezi ga Daudi, ogalabira mwana we Solomon. Solomon is the culmination yensulo y'amagezi ga taata we gonna. Ogalabira mu Sulemani. Daudi was a military tactician. Yali musajja alina obukodyo bw'entalo. Mu byafaayo bya Daudi, bw'osoma Bible, teyawangulwako lutalo n'olumu. Buli lutalo lwe yawa okuviira ddala ku Goliyasi nga tanaba na kuba trained, yawangula Goliyasi eyali awangudde entalo n'entalo. That is David I'm talking about. Bible naye ndi clear. Daudi, ndina kyengoba. Daudi yali musajja mulungi, was handsome. Bible ekyogera clear. David was a handsome man. Ngera bwayimirira bwati. Nayimirira mbantu. Ng'olabira ddala omusajja eyakula Katonda gwe yamalirako buli kintu. Teyakoma awo. Mu bulungi bw'obwo, Daudi yali aneddoboozi. Nga bw'atandika okulya mu ndagu. Abakazi bonna abaleka bakaaba bukaabi. Agasa obulungi n'eddoboozi. Ate yali musajja amanyi okukomposinga. He was the greatest composer. Kubanga zabuli z'olaba ezo wadde mutabanyi we Sulemaani n'abalala balinako portion naye 9/10 ennyimba ezo zonna z'olaba Daudi yazikomposinga. Ekitegeeza musajja yali si mutini. Lwaki mbireese bino byonna n'ebirala byentaleese? Njagala okubategeeza. Daudi bw'awangula olutalo luno, ezimu ku ntalo Mukama ze yamuwonya. Daudi yandibadde alina ebintu byonna ebyandimuwadde okwegulumiza n'okwematira nga predecessor we Sawulo bwe yali. Ne Daudi bw'osoma ensuula eno ya 24 ya gundi ya Zabuli, obuyinza, etendo, ne credit ne byonna abiwa Katonda. Abasomi ba Bible ekitero okubawa ne bava ku musajja ono gwe bayita Daudi, lwe lunyiriri lw'omunaana. Daudi mu ebyo bye mbabalidde byonna mbibaze nga wano njagala mbadde nsima gundi foundation ya kubanyonyola lunyiriri lwa musanvu. Olunyiriri lwa musanvu kanduddemu ndusome mulutegeere, mutegeere kyendiko. Naye temubula ky'okuyiga kyaffe kigamba essuubi lyaffe lyoka. Our only hope. Olunyiriri lwa musanvu Daudi agambye, "Ememe yaffe ewonye ng'ennyonyi mu mutego gw'abatezi. Omutego gukutuse naffe tuwonye." Omanyi ebaibuli ffe tetugisoma nga mmwe bwe mugisoma. Gwe bw'osoma wano olaba nnyonyi n'okomaawo. Naye njagala okubategeeza mu Bayibuli waliwo kye tuyita similes, ezimu ku gundi ku principles z'okuwandiika naddala endagaano enkadde. Simili kitegeeza okugeraageranya, like similar mu Luzungu. Daudi mu kitiibwa ekyo kyonna kye mbabalidde, mu magezi ago gonna ge mbagambye, n'obukugu bwe mu lutalo, n'obulungi bwe, ne byonna bye njogedde, mu byonna bw'abanga yeegera alowooza ku kisa kya Katonda n'obuyinza bwe n'amaanyi ge gaalaga mu lunyiriri lw'omunaana. Lunyiriri lw'omunaana amaliriza agamba, "Mukama yatonda eggulu n'ensi."
Dawudi mu byonna bye yandyegerageranyizaako wansi w'enjuba yegerageranya na nnyonyi. Can you imagine? Ate teyegerageranya na nnyonyi eri free, yegerageranyiza ne nnyonyi gye bakutte, omutezi gy'akutte. Kati kubamu ekifaananyi ekyo, ennyonyi amaanyi g'erina matono. Kakati omutezi agikutte, ate agikwatisa mutego. Naye mbu amaanyi ga Katonda gatenkanika, gajja oba gazze kino Dawudi kye yalina mu mutwe. Gazze ne gakutula omutego mu maaso g'omutezi, ennyonyi n'ebuuka n'egenda. Abateze ebiseera ebisinga bwe bakwata ennyonyi zino batera ozimenya ebiwawaatiro, batera n'ozimenya ebigere. Naye laba ekisa kya Katonda, n'ennyonyi eno bw'ekwatibwa teyamenyebwa biwawaatiro, teyamenyebwa n'ebigere. Weyabba nti Mukama bwe yayingirawo n'amaanyi ge ag'ekisa n'akutula omutego, ennyonyi yalina obusobozi obubuuka. Dawudi ali kulaga nti oyo ye Katonda gwe tusinza. Oye Katonda gwe tusinza, ekitegeeza Dawudi akulaga wano ebintu bibiri ebikulu. Akulaga nti essuubi y'omuntu mu kuwona kwona kuwona mu nsi muno tekuli maanyi go. Olinga nnyonyi n'amaanyi g'ekibi aga Sitaani galinga omutezi n'omutego. Teri muntu asobola kwewonya mu maanyi ga Sitaani. Tewali muntu asobola kwewonya mu maanyi ge kalamitizi zonna omulabe z'atuleetera mu nsi nga korona. Okujjako Katonda mwennyini okukozesa omukono gwo ogw'amaanyi ne tulyoka tubuuka ne tuva mu mutego ogwo. Dawudi atuwa ensonga endala etulaga nti fe abantu tuli mu kabuka, tetulina kye tuli. Ebintu byonna bye tubeera nabyo, talents oba talents mu Luganda kwegamba gifts and talents, byonna Mukama byatuwa byatuteekako. Obugaga Mukama bwatuwa n'ebitiibwa kusinziira ku bifo byatuteekamu. Bwe kituuka ku kigambo kufa, bwe kituuka ku kigambo bizibu, omuntu olina w'okoma. Ng'obwa pulezidenti bwote bugenda kuyamba, obwa minisita bwote bugenda kuyamba, obusomi bwote bugenda kuyamba, nga tewali kigenda kuyamba okujjako Katonda mwennyini okuyingira wakuyambe. Dawudi kyategeeza. Bwe tudda ku mbeera eno abooluganda eriwo, nga tuzze ku mbeera eno eriwo essaawa eno, njagala okubategeeza korona Katonda asobola okumutuggirawo nga n'abantu tebafunye vaccination ne bubula bubuzi. Katonda alina amaanyi agajja buzi nga bwayambye abantu baffe ab'omu kyalo, ne bakyakola buli kimu ng'edda. Ab'omu kyalo tubabuulira masiki, era oyinza ogendayo gwavudde mu kibuga ne bamanya nti gw'oli wa kibuga, kubanga masiki yeekuloopa nti oli wa kibuga tolipata. Tebalina na budde obwo. Njagala okubategeeza ate nga mu kibuga tuvuddeyo nnyo ne tuddukira mu kyalo lw'embeera. Naye njagala kubategeeza okumanya Katonda alina omukono gw'amaanyi. N'ababudde mu kibuga ne korona nga bakolola, bwe batuuka mu kyalo bawonerayo abatali na madwaliro. Omuntu aveeno mulwadde olulinnya mu kyalo talaba n'ekifuba gye kigenda, ne masiki n'agivaako n'asuula eri, buli kimu n'asuula eri. Kino Dawudi kyagezaako okulaga nti essuubi lyaffe feka Isirayiri. Isirayiri Dawudi gy'ayogerako wano gy'agamba nti Isirayiri mwogere, Isirayiri yali super power, ye yali Amerika ey'essaawa eno. Naye nga Dawudi agamba ekituyambye si wa kubanga tulina amagye amatendeke, ekituyambye essuubi lyaffe lyokka nga Isirayiri Katonda. Njagala kubategeeza embeera eno gye tulimu, Katonda yeka yessuubi lyaffe, si busomi bwaffe, si maanyi gaffe, si buli kintu kyonna kyonna kyonna. Kubanga njagala okubategeeza abaana byabufuzi bagezezzaako, naye njagala kubategeeza nti korona akubye political wingi n'agisa wansi, bafudde.
aba economist abasajja abasome byenfuna bagezezzaako okubala bye babala njagala kutegeeza corona akubye byenfuna ebyo byasinze n'okubira ddala n'abifukamiza kutaka aba abajasa abatendeke nabagambye dda bafudde bannasayansi bibasobodde bali kuyiya eddagala bwe baligezesa ku bantu eritaituuse kuwatanya bawamanta buwamansi njagala kubategeeza Katonda bino byonna mudakiika emu korona aba lufumo nga gy'obeera tewaaliwo kigambo kye bayita korona kyengezaako balaga nti essuubi lyaffe lyokka ye Katonda yekka kino kyekiseera ffe abasumba nammwe mwenna abakkiriza mu Katonda tukabirire Mukama ly'essuubi lyaffe lyokka bali nabo nga bagezaako ebyabwe bagezeeko naye ng'ekyokukaabira ssaawa eno nga tukozesa amagezi ga Dawudi ye Katonda kino tekitegeeza nti tutuule butuuzi bali nabo bagende mu maaso nga bagezaako naye okuukiriza kwaffe mu Katonda n'okumukaabirira njagala kubategeeza kigenda kola kinene okusinga ebyo byonna kubanga Mukama tabirabyemu byonna wano Zabuli 127 wagira n'agamba mu Luganda Zabuli 127 amini musanvu 127 127 olusookera ddala lugamba nti Mukama bw'atazimba nyumba abagizimba bakolera bwereere Mukama bw'atakuuma kibuga omukuumi atunuulira bwereere zina nyiriri zonna Dawudi akulaga obulungi obuli mu Katonda kubanga ye yekka asobola abooluganda okumalawo embeera eno y'ensonga lwaki ky'okuyiga kyaffe kigamba nti essuubi lyaffe lyokka liri mu Katonda tewali mulala bw'osoma Deuteronomy oba kyamateeka olw'okubiri nsuula ey'28 kyamateeka olw'okubiri nsuula ey'28 kyamateeka olw'okubiri 28 52 lulina kye lutugamba awo olw'52 lugamba bwe luti era anakuzingizanga mu miryango gyo gyonna okutuusa enkomerazo empanvu eziriko ebigo zewesiga bwe zirigwa mu nsi yo yonna era alikuzingiza mu miryango gyo gyonna mu nsi yo yonna Mukama Katonda wo gyakuwadde bw'osoma ebayibuli ey'Olwebulaniya ekigambo ekikozesebwa wano kiri mu kye tuyita third person neuter nga translation entuufu is it kubanga it is neither female nor male it is neither feminine nor male so right translation ya neuter it is it mu luzungu bwakyusa nti it shall besiege you in all your towns until you are high and fortified the walls in which you trusted come down throughout your land and it nachidam shall besiege you in all your towns throughout your land which the Lord your God has given you. This is the right translation kozesebwa okunyonyola embeera eriwo bw'otunuulira korona agambye mbu nabo basipapa wange America, China, Russia, Italy yasookera neyo nga tanabanakujja eno mu Uganda mbu ebyo byonna bye twesiga byonna fortified cities kitegeeza military power mbu byonna temuli kana akawuka kyuba ngambye nti
And the translation ekozesa it is the right one. Mbukaja kuyingira mumbiri kayingide mu state houses kayingide mu offices za manye zikumibwa ngachi kayingide it shall mbukaja kuzingiza and actually nsikajizingiza tewali muntu alina kufuluma katonda mwenyini aina obuyinza oka withdrawing nakazayo. Otherwise ngechi sake techizze bantu bajja kweyongera nga bafa, bantu bajja kweyongera nga bafiirwa emirimu, bantu bajja kweyongera nga bagwesa essuubi, bantu bajja kweyongera nga bakola byonna ebigenda maaso. Naye Mukama yeebazibwe kubanga ali wamu naffe. Bw'osomera Zabbuli ya abiri, Zabbuli eya abiri, olunyiriri lw'omusanvu n'omunaana. Ana ebigambo bino ebisoomooza bigamba bwe biti. Abalala beesiga magaali, N'abalala beesiga embalaasi. Bino byali byakozesa mu ntalo. Byali nga bw'olaba emmamba kati gamotoka galwana. Abalala beesiga magaali, abalala beesiga embalaasi. Naye ffe tunaayongeranga, erinya lya Mukama Katonda waffe. You see? For us, omuzungu bwagamba, tujja kwesiganga Mukama Katonda waffe. Kubanga oyo yeka yesuubi ab'oluganda mu mbeera eno. Era ne bw'osoma Samwiri, ndikubawa ennyiriri ezikakasa kye njogerako. Bw'osoma Samwiri, zinanyiriri zikakasa nti essuubi yaffe yokka eri mu Katonda mu mbeera eno eriwo. Osoma Samwiri ekyokubiri suula ya abiri mu bbiri. Olunyiriri lwasatu mu lumu. Samwiri abiri mu bbiri, olunyiriri lwasatu mu lumu. Atusomeya Abooluganda. Lina message y'amaanyi naye okwongereza ku kukakasa nti Katonda ye byonna mu byonna. Lwasatu mu lumu lugamba, Katonda ekubo lye lyatuukirira ekigambo kya Second Samuel 22. Omuzungu agamba nti as for God, His way is perfect, yes. The word of the Lord is proven. He is a shield to all who trust in Him. Omuganda kandabe bw'akimaliriza wano. Oh, era, yes. Oyo yengabo eri abo bonna abamwesiga. So, Mukama Katonda b'Oluganda yengabo yaffe abamwesiga. Yobu 13:15, yata agenda wala mwesiga. Agamba nti ne bw'anaaba ng'atuuta obulamu bwange era nja kumwesiga, sijja kumuleka. Yobu ate akitwalira ddala. Mu luzungu agamba, though he slay me, yet I will trust in him, but I will maintain mine own ways before him. N'obwesige bwe twagale saawe n'abooluganda bampuliriza. Ate gundi Yoweri 3:16 akulaga nti mu mbeera eno eriwo Mukama ayogedde eri ensi emutegeere, era yagamba nti the Lord will roar out of Zion and utter his voice from Jerusalem, the heavens and the earth will shake, but the Lord will be the hope of his people and the strength of the children of Israel. Mukama mbeera eno oba yagirese oba si yagirese, naye the fact nti yali in charge, oba oliawo ayagadde abantu babeeko kye bamutegeerako. Naye Yoweri atugamba mbu ensi ejja kankana, abantu babulwe n'essuubi, naye mbu ajja kubeera ssuubi eri abo abamwesiga oba abantu bo. So Zabbuli ya 7:5 yata nakikubira ddala ku mutwe n'agamba, for you, O Lord, are my hope, my trust, O Lord, from my mouth. You see? Kigambo ekyo kyakwesiga. Mukyala White
atuwecho kula echi statement jetumanyo obulungi nagamba nti in reviewing our past history, having traveled over every step of advance to our present standing, I can say, chala wetu wagamba, praise God, as I see what the Lord has wrote, I am filled with astonishment and with confidence in Christ as a leader. We have nothing to fear for the future, except as we shall forget the way the Lord has led us and his teaching in our past history. Atuwe chukula bila konti mkamo ya zatu vera, nga tuisa mbera yonembi. Kuja konga mbutuwe rabide ngeri jatu kule mbede mbisele vise, mbu Kristo nga ye mkule mbeze, ranena jatu isao. Oluganda, mukama abampero mukisa. Mwebale nyo mwebalite dala, ngabo ya kuma, abantu mwebola, musirimu, nentale zize zibera wano mu Afrika zisa abantu n'abantu. Ne kolera nga mwali, byona byona bye mmanyi, ajja kuma abantu be. Mukama abawo mukisa katuweyo kusaba. Katonda kitaffe, tukwegayiridde, jangobere wamu naffe. Otuyambe mbere enonge suubi yaffe kengentererwa olw'abantu okufiirwa emirimu, okufiirwa abaagalwa baabwe, ne byonna Katonda afe okuzingama. Ayi kitaffe, osobola embeera eno gijjawo. Tuboneredde ekira ekimala Yesu tukwegayiridde. Ng'omuduwo Yoweeri bw'ayogedde nti Mukama oyimye ku lusozi Sayuuni eddoboozi lyonna no. N'oyogera n'owuluguma ensi n'ekankana, naye n'agamba ojja kubeera suubi yaffe ffe abakwesiga. Kyetuva tukusaba Katonda affe ojjobere wamu naffe mu mbeera yonna ereeteddwa ekirwadde kino, naye singa obukulu kitujjirewo, twenenyeza Yesu tumanyi ng'osobola wa Yesu Kristo Mukama affe. Amina. Mukama abawo omukisa banaye.